Embeera mu kibuga wakati bweti bwefaananye nga bannakampala bajaguza okutuuka ku meefuga ag'omulundi ogwataano. Emyaka gina ataano ate n'okwetaaga emyaka ataano gyetugenda okuddamu okulaba nga mipya. Kati ffe ekyatuleetera abantu nno nebuweno tugitikka abantu baali babalibwa omuntu agenda n'ava nakasera n'aba nga gyataagenda eri mu paaka empya. Tutuuseko mu paaka enkadde ku stage ya taxi ezigenda ku kisaawe Kololo, badriva ne bategeeza nti abasaabaze tebalabiseeko ate nga babadde basuubira olunaku olwaleero okukola ennyo. Lwaleero abantu tebajjumbidde nnyo, tetumanyi lwaki. Siba tutikka bulijjo kuba tutera okutikka abantu bangi nnyo osinga kuba ne batutikka. Naye ng'ebbeeyi eya bulijjo ya 15,000. Amaduuka agamu mu kibuga amagule so ng'amala bannannyini go tebalabiseeko naye ng'ebyokwerinda biri guluguru era ng'agamu ku maduuka ne banka bitimbiddwa bendera y'eggwanga. Abamu ku bakozi ba KCCA tubasangiriza nga bazina akadodi ate eno nga bawanise ebifaananyi bya Pulezidenti Museveni. Abantu ab'enjawulo batutegeezezza bwe bati ku lunaku luno. Emyaka ataano gye tuwezezza nga tusanyuka lw'okulaba nti twatuuka meefuga. Nange era nzaalibwa 1962 nange nina emyaka ataano. Naye ebintu bingi nnyo bye tulaba nga tetwandibadde tutereeza. For example, abaana baffe basoma naye nga beeraliikirira abasamiza okulaba nga bakola ki? Babatemula. Twandisabye gavumenti eteekewo engeri yonna okuziyisa omuliro guno n'abaana baffe okulaba nga twefuga. Bateekebwawo obukuumi wakiri buli ssomero, bateekewo akamotoka akasobola okusikiriza omuliro. Kinnuma nnyo kubanga nange nazaalibwa nali muto kati nkuze n'ebirevu olaba nga mulimu kkala bbiri naye nga nali muto era nga ndaba nti ameefuga malungi. Ibrahim Obwega yakusakidde eggulye lino ku Rabukedde TV.